Alright, obudde bwe bukeredde olunaku olwolwaleero nga ekiro kikesezza olwaleero omwami gwe bayita Mirundi Senior oba Mirundi Joseph avudde mu bulamu bw'ensi ku ddwaliro gye badde afuna obujjanjabi wali ekisubi era nga kigambibwa nti ekiro kikesezza olwaleero Mirundi Junior abadde abambi ali bubi oluvannyuma lw'okubeera nga yatwalibwa mu ddwaliro gy'akulungudde emyezi giringa kati mu ebiri oba mu esatu kuba yasooka kubeera ku waka nga wali mu maka ge agamu ag'ekyengera. Kubanga Mirundi Junior atugudde ku kiramo kye kitugenda kubanga tukuwa wano maaso nti yalama n'agamba akumukutu ogumbu yaliko ne munnamawulire omu oba ne blogger omu gwe bayita Kasoko yagamba nti ye kakisita afa bwati nti olunaku lwafa ayagala omulambo gwe agugende ezzana ewa mukyala we omukulu mu makaage nti waliwo ente namba ayagala mubalemu ennaku bbiri ng'abantu bali abajaganya tugumale gugende ekabalagala mu makaage amalala era nago gumaleyo ennaku bbiri gubeere nga gutwalibwa mu makaage amalala ga mukyala muto era tumanyi ekyengera gwe wali omukyala we azaala Junior oyo gwe yagamba nti ye musikaawe era nti ekiraamo kino era nga bwe yabyogera nga mbigambo bye Mirundi Junior tumumanyi bulungi musajja badde mukubaganya wa nsonga ng'era alina obutakkaanya lumu ne gavumenti yate ng'oluusi awagira gavumenti ye ng'agamba nti ali ku saidi ya Muhoozi nti bano abalala abakoddomi nabaki era abadde aboogera ebigambo nga bingi ddala ate ng'oluusi ayogera n'ensonga ezikwata ku bantu kino mu Mirundi Junior rip era tuusasira nnyo mu gwanda waffe Junior Mirundi Junior nti kubanga afiiriddwako taata we abadde lulumuddo we ng'era enjogera enkubaganya y'ensonga era yonna yonna bambi nga yagitwala naye tumusaasiddeko nnyonnyonnyo ngenda kubambalagawo vidiyo bungi ddala nkulage nga Mirundi Junior byabadde ayitamu n'ekirwadde ekisinze okubanga kimubala embirizi ekibadde ky'amawuggwe nga gabadde gavaamu amazzi amabigenda kubanga kwaka vidiyo omusawo eyabaddeyo eggulo nga annyonnyola nti ekirwadde ekisse Mirundi. I sign up for now. Kyennalabyeko kyennaku obukakafu ogwe gabadde galimu amazzi era nga amazzi galina galinganga majja kyayalika amajjaani. Naye there was some point ngaalinganga balinga batugamba yali aimprovizemu katono gambye ngaanze we naliyo ku sande yes alaba siringa ate embeera ate ngaeyongedde kuba ate embi naliyo ku sande nga ndaba ate embeera eyongedde ate kubambi bambi which means yali kati abadde deteriorating abadde deteriorating nzi naye nga kati gwe yabaddeyo do you think that probably singa babadde bamutute malwaliro gana amalala was there a chance of survival no maybe ebweru oba Nairobi ngaawo nga omanyi mungu yadatuza akaseera ke kubanga nga bagaa nti musajja yali atayinza okubanti abeera stable nanemeene likyuka so nze muli nzikiriza nibandibadde mu America nibandibadde wa kusalaika badde katuuse mwana wali twabadde yabadde nga aliko buli kyetaagisa kino it is just problem yabadde zibadde just ku mawugwe wokka nga bamunnamu mazzi agobaganuuna bagamu kuba abali yadde nimu amazzi mawugwe yes badde bakamuja mulita nga ttaani ez'amazzi lita ttaano 5 liters naye nga amazzi aliga makwafu ninga olaba omanyi amajjaani gali ku kyali kyali kamajjaani gabadde gafaanana era nzetwabadde wenabadde wendi awo yagenda nabadde afuna nga ataaka akijja nga kitengo n'akankana n'aluma amannyo neyeesika ngaomuntu agenda okufa neyeesika kati ogenda okumubika n'afuna hiiti ey'amaanyi aloka kumika olinga down nabasawo nabagamba tebamanyikubanga bamupimanga fiva nga balaba is normal tebamanyi kiva kuki balijanga nekimukuwa nekiyere so mungu yabadde atuza kaseera ke nga ye alina kugenda naye nga sigantiwa kikiulumirabulayika bwadde bungi ate musajja mugumu kati awo okumulaba nga ali kwekya mugumu nnyo tawaddewo naye nga yagamba kati mponye nga yagamba tikati nze mpuli yandina mulamu yatugambye kati mpulira ndi mulamu era abadde nga bane kukita najjaawo wala oka living room nasooka omuntu najja nasoma mu kitabo abazze okumulabako obwatwaleza nga kisaininga nalabalaba ku tv naye bakabwatyo so ngaomuntu alaba omusajja akola ki aimprovinze agenda kuba nti adde engulu mwana wattu ki ate olaba obwo obugumu bwe obulaba ye kasita awuliramu akangubaagoba tasobola kusigala waka nga weomumanyi
Ochitegeera naye da juice bamugamba nti ngano ayina ania bamuparetegeera wano naye bamugamba no sigalako mu ddwaliro for some days yadinya bora nadduka mu ddwaliro baganda bange naddukayo najja nga tukole ayagala nze njala tukole aha yembera zaabadde nti abadagala nnyo omulimu gwe yesamali ngaayagala nnyo ekintu kyokuba nti ensonga era nga nze walaotubaka tumukola muze itambale atuinga nze nyinza okulya nze kasukunga waali kwezinga waali naye nga muze itambale fenna agabaddeomwatuule natuwa interview fenna olaku lwerumu fenna natuwa interview era bulimu navawo ng'amatidde nti mumaze omulikola ate nga ayogedde ebigambo byanjawulo byalooli nga sikyawadde ggwe bebi yeyasooka ozuukuka bebi omulaba bebi yoona omama ye yoona sitegeera bebi abadde myaka yabadde myezi agadde agenaweza ena mama we alina emyaka nga 24 sitegeera kati kumakya ku Saturday bebi yakeera zuukuka saawa nga 12 abadde akuze natandise n'oseka kati nze nawulira nsika nga waseka nenzuukuka awo ne muzanyiikirizaamu nga n'obudde bwe bugenda neziwera saawa mmeka saawa emu zennyini mukitegeere kati wetwawagira weebati zaali ziweranga saawa emunedakiika nga 2 waliwo omukwano gwange ankimye mukitegeere ankimye tukola naye naye kuolwo yakeera kuba yali atera kujja saawa 3 nga tuvawo saawa 4 wajja saawa 4 tuvawo saawa 5 mukitegeere kati kuolwo yajjira ku puleesa nga mwana tugende obudde butuleka tugende tukole twali tugenda nga tutambuddeko kuvanga kuli ku kalina paka nga wano okitegeere awo ekisaasiro kituba mabega nnyo okitegeere kituba gundi nga kituba wala okitegeere ne nali nakaveewa kange waka ndaba nawo wo kumpi nagenda owulira sawundi ngaekintu kibwatuka kyabwatuka ebyali waggulu nebikkayo okitegeere nebikkayo wansi kati oba ebyeyo ebyali awo biriwo ebyakkabi ebyajja naye nga bijja bidduka supiidi manyi nga webanaata amazzi ga ddamu ne bagatunuza ewalala ne bagata omulundi gumu nga bijja bidduka nga tsunami nga bijja supiidi julius nampita nangaba maana omanyi bukira piki tukiviire naye otunula emabega ndaba famire yange buli kimu ekyanga nte mba nkikolaki nkireka mutima ne ŋŋamba kudduka wano okuvaawo obubi ngaobeere savaiva nti wa savaivi nze ŋŋamba asinga amakulu ate afanga muzira afa ne famire nakyuka bukyusi nenziruka ye julius asobola okukonfesinga kuba yavugako kati nina ddawali naatulaba nga kitulya okitegeere kati nze nadduka emisinde nenziruka nga nzirayo watuuka nempalampa akayumba nengwa waggulu okutuuka mu kisenge tunula ku buliri nga omukazi ante takulaki taliiwo so muwano mukudduka nagenda mumuyita ndowooza we yampulira agenda otunula mu ddirisa nga alaba bijja nakka amadaala akoleki akidduke naye kati ye akka wansi nze nakayita eno musaidi nenkalinyangangwa waggulu weno tuka waggulu nga takolaki taliiyo ntunula ku buliri taliiko tunula wansi w'ekitanda takolaki taliiyo kati olwatunula ku buliri nga taliiwo nenzika bwe nti nkebere okitegeere okuddamu okugira bwe nti ngaekisasiro kindi nga mmita okitegeere nga newenkola bwe nti ekisasiro egamba kati wano kwesonseka wansi wa kitanda mba nzikayo bwe nti kati ngaebibaawo bye nali nakozesa fulo eri ebitaka bijjuddeyo mu fulo ya wansi yonna nga kati nabiri bitandise omumenyeka nga bitunula eno gyendi bijjanga amafumu
nali neetekayo bwe nti n'ekimu kyajja ne kinkomanga wano ensikayo bwe nti omukwere ngamba abino si byo ebinfumita nga sinnalaba famire ya embeera waawo kubeerawo nze okusembayo tegeera nga nejeeyo wansi nnyimiridde adamu kweraba mu bbanga yali waggulu neraba mu bbanga neraba eno ndaba bulaaka andi white bulaaka ndaba ku ggulu ndaba ku bitoomi feesi yonna yonna emiti giri eri emikalitunsona abadde agimaanyi egibaddewo na minene naye nga gukuyitako ng'oli wanakanyugira ka fensi obwati negukusu negugenda aba nagamba ninaba allah nyinza okuba ndoota naye allah kanzi okuke nineesuuna naye ng'obudde tebu siddayo ekiba kirooto nga sizuukuka ne ngamba nno yaddala kyaika katonda yategeka nga ninafiirawa nakkiriza bukkiriza ng'omusiraamu era nentoola ne shahada ngamba la ilaha illa allah muhammad rasulullah nanzikiriza ekibaawo kyonna kibeerewo ndi ne famire yange okitegeere nenzibiriza n'okuzibiriza nga mmanye olunaaba okuzibulula wanaazibulula ndi mujjana kubanga ndi yonna allah gyanaaba ntegekedde olulaga okitegeere nagenda okuddamu okubanga awulira alotaano wange mpita kuuza oliwa nga ndi mmiti okitegeere ne mugamba mwana ndi wano be banzijayo bakyambadde kuba bajja ne bansikayo webati bansikaayo nze era nga ntandise nga nkya nali ntegeera buli kimu paka ekyatuukawo paka kati nze nkijjukire okitegeere kyansobola obbinyumya emirundi gyonna kuba nze nsigala nankiraba newe neebakawo kati ni bwe nti era nzuukuka ndi mu kulwana okitegeere omukyala n'omwana nina kifaananyi matisoko mpe kusumye zobbanga alhamdulillah nasimatuka osege negwe kyoba omanya ne kati zesirina kyempulira nti oba bulumi nti oba ki era buttuka buttusi nempulira nga sikyalina maanyi gatambula nempulira nga ekifuba kinnuma nga wenjogera binnuma okitegeere naye nze sibeera awo ne binnuma ekinnuma eki famire yange mukyala wange okitegeere mwana wange ante nga ojjeeko ki tubadde tuzimbye kuva kati nga womanyi kuva ku geto life okutuukako wootuuka okitegeere tubadde tusimbye kafaamu kafa akembwa tutandise n'embuzi ezitraining ezigenda nezirunda embuzi embwa nezikomawo nazo olweggulo okitegeere nebyo lina tokyalina nakyoyinza lulaga buli kimu gwe n'otunula wetwadde tubeera ne wagamba ennyumba yaabe badde awo waliwo entuumu ya kasasiro esinga fulaati ya fulo nnya obuwa